Ekitongole kya poliisi kiremye okulabika keri akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa kulondoola ensimbi y'omuwi w'omusolo nga bwe baali baayitibwa. Kino kiddiridde akakiiko okuyita ekitongole kya poliisi eky'ebyensimbi okunnyonnyola engeri gye baasaasaanyaamu ensimbi eziwerera ddala obuwumbi 10 ku byetaago byabwe omuli amasannyalaze, amazzi n'ebirala mu mwaka 2024-2025. Ripoti ya Auditor General yeko ekwatagana n'enkozesa y'essente mwaka ogwo gwa 2014-2015. Waliwo ebintu bingi poliisi byekoze, twagala okulaba bakozeseza batya ssente zaabwe. Budget performance, ssente ezabaweebwa bazikozesa batya. Weewaawo mu ripoti waliwo ebintu ebitali by'amaanyi nnyo, naye era waliwo ebintu byetulowoozaamu nti mulimu obuzibu. Balina amabanja mangi, bakozesa amasannyalaze tebasasula, amazzi balina amabanja mangi. Twagala tutegeere amabanja ago gajja gatya, singa buli mwaka bateekako mu mbalirira yaabwe bamanye ssente ze balina okukozesa, lwaki gatuuka mu ezo? Kubanga ssente nnyingi, obukadde 10 billion in a year. Wabula ababaka kye babuuseeko abakungu okuva mu kitongole kya poliisi oba talabiseeko, kyokka ne baweereza ebiwandiiko ebinnyonnyola, kyokka nga bategeeza nga bwe bataafuna bbaluwa ebayita mu butongole. Buli kitongole bonna basayiningako ku bbaluwa yaffe okulaga nti no ebbaluwa baagifuna. Era mu fayiro waliwo omusajja gwe bayita Tugume Mugambe somebody eyakwata bbaluwa era na acknowledging. Ate ekyokubiri, basobodde okutuweereza ebidibwamu responses nga bwe basaana okukola. Singa tebaafuna bbaluwa, baakola batya okusobola okuwandika bino ebyekuddamu ku ripoota ya Auditor General? Tulina ebbaluwa gye baafuna, ne bagiteekako ne stampu yaabwe eraga nti bafunye okuyitibwa mu paalamenti, era ne batuweereza ebiwandiiko. Naye enkya ya leero omuntu eyawandiika eyafuna ebbaluwa ebamweganye nti tebamumanyi, naye tebeeganye fayiro ze baaweereza. Ndowooza ffenga paaka ekyo kitumalirako budde, oba baagala kujja mwaka gujja tujja kubalinda, tujja kubafuna. Balina okuddamu ebibuuzo ebiri mu ripoota eno, tujja kubaana nawo budde. Akulira akakiiko kano Angelino Sege ategeezezza nga bwe bagenda okuwa poliisi omukisa ogw'okubiri nga baweereddwa okutuusa ng'ennaku z'omwezi 11 November okulabikako eri akakiiko kano, wabula bwe bataakikole bakwasibwa omukono ogw'ekyuma. Twogeddeko nabo ku ssimu, naye era tugenda kuwandika bbaluwa endala. Bwe bagaana ku luno nga tukozesaako summons, kubanga tulina obuyinza obukozesa summon. Tujja kubatumira bannaabwe bapoliisi bannaabwe babayite babaleete wano. Enfunda ziweze ng'ekitongole kya poliisi kizze kyebulankanya obutalabikako mu paalamenti ku nsonga ezitali zimu, nga ne ssaabaduumizi wa poliisi Jeno Kale Kaihura bwe yayitibwa okulabikako eri akakiiko ka paalamenti ak'ebyokwerinda teyalabikako. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa, amalindirire. This is Kingdom TV.